Mwaniza nyomunanga choku mide kulutimbe gagade Salam TV. Hamanya nze Nabukenya Aminah program. Obuvo n'obuddo mwetukuletira abantu ab'enkizo ennyo. Nebabera nga batubulira obuvo n'obuddo bwabwe. Naffe ntubayigirako. Era ntufuka abantu ab'omugaso mu ggwanga lino. Omwaka gukugendedde gutya? Kulika omwaka naye ng'ate si bwe kitiwe kirina okugenda. Munnange nno omwaka nnaguyitamu. Gwe kansubye naye waguyitamu bulungi era ebiruubirirwa byo bingi by'otadde ku lukalala. Sigenda kulwisaayo. Omwezi gwe tulimu tujjukire nti ate gwe gumu ku egyo buli Nigeria ffe we lijjukira engeri gye lyayingiramu ate okutwala eggwanga lyattu Uganda. Era tarehe 6 wano amagye gafaayo nnyo ne gabeera nga bingi nnyo bye gakola. Ffe twasazeewo tugende ate e Luweero amagye gye gaali. Nga n'owondabira wano ndi Luweero. Naye nze nkubuuza eyeekumidde ku Salam TV nti we njogera ku kigambo Luweero Triangle. Kiki ky'ojjukira? Kiki ekikujjira mu mutwe? Program Obuvo n'obuddo ndi mu maka g'omukyala omu abaali bayimbira President Yoweri Kaguta Museveni n'amagye ge nga batuuse wano mu Luweero. Awe bamulabako bayimba. Kaalu tuvire ku ntono tumuyigireko tujjukire era tubuulire olutalo luno yalulaba atya. Kyagenda kitya? Biki bye yeenyumirizaamu? Yemma bukya bye basuubiza byo byatuukirira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muli eno Luweero agamba ki? Luweero ali wano na bizibuzibu munnange twamala omutalo temutuwa ku buyambi mwe munyirira eyo mwe munyirira ffe tetulina wadde ke mutuwala amayumba ge tusulamu bikwangala biri amwe mutemagana nga sukuwa kuliko omwaka naye tebakulisa mwaka omwaka tebagukulisa mwebali kuyita mwaka mwebali kwekuuma covid Covid naye ali wano naffe tumutwala naye n'atutwalaganya naye twekuumiddeyo. Oba tetete ensi eno. Eno. Bwebeera eyo tetete ensi teyakwata. Kosa ne masiki. Masiki. Oh, oba ndeete. Ekirungi tuli wala. Maama oli ku program Obuvo n'obuddo. Program eno tuleetiramu abantu ab'enkizo ab'amaanyi ng'era nga ggwe omu ku bo. Ne babeerako bye batubuulira ne tubayigirako bingi era naffe tufuuka abantu ab'omugaso mu ggwanga lino. Bwe tutuuka mwezi guno ogwa January ensonga lwaki twazze ate tukunoonyeeko. Otubuulire byali bitya? Bangi tebabimanyi. Maama mutunoonya. Etya. Embeera etunyigganga bw'otulaba eno si y'embeera wadde abakadde tuba bakadde naye era omukadde abeerako w'abeera n'anyirira. Embeera okutandikira ddala eyo mu 82 omwezi gw'ekkumi n'ogumu. Nga tonnagendayo. Maama weeta mukadde ne gavumenti egamba bakadde balina okuba n'emyaka 6 n'okusoba olina emeka. Nze nina emyaka 5 mu ejo. Amannya gaffe bakuzaala wa bakuzaala mwaka ki? Nze nzaalibwa mu eno Busoga ndi wa Busoga Luwuka. Tuke na Kabugwawo okwata ekkubo eridda enayirika wansi eyo. Yenzaalibwa omusajja yokusaanira obugoyi yayingira ddawa ezira kumwera lutalo lwe lwamulya. Nenzaalibwa mmange mukazi yali tikabulawo nangobi. Era naye naye baganda bange omulala Ayina mugaya omulala yali gambi omulala yali ekikwenza omubi omulungi takimanya yali mulenzi bona wasigala weka nenzija kuno n'omukadde wange Nuru mwanyina kitange twakamuziikamu ako ogwo guno gwakubiri kyamuziika kyatumuziika gwe nasooka okuziika nenziika akaana kange kwegamba kenzaalidde wano nga ka myaka 17 nakalwaza ne nkatambuza buli ddwaliro ni bwe nalina bwe nali ntandise okwezimba nimbumalawo mwaka kima muzaddewo gwakuzaala nze omwaka guyinza okumutyalako naye nawulira bangamba nkaaga
kaga mwe satwe bankaga mwe neyo jibanga kubasengo yabade ngangamba nkaga mwe satu nkaga mwena bakuzala bakuteka ku nsi baganda bo wasomako nze okusoma ko banange sijja nakulimbo banakoma mu P1 wena koma nokola ki nintandika kubeera mu nsi muno kuyenjanga bidoddo bwe biyenja ku mazzi kuliko nnyo okyali mwana ati mba nkyali mwana muto ate kati omuto yalibadde mu ssomero obanga kati covid bwatukoze abaana baffe bwe bali mu ki mu byalo batudde kubaffe abazadde tetusomye abaana baffe abazzukulu baalikoze ki baalisomye kati bali muno bali ku covid naye ffe tekwali covid naye nga akasente ate ne kitaffe egy'emyaka egyo nga tebawerera abaana baki bawala olwo mwawangala nga muti abaana abawala ebiseera ebyo kubeera wena nga tutambula butambuzi emyaka bwe gituuka ne gikula abo baganda baffe bambi bo bafumbirwa mbaga bavaawo mbaga bonna ne bafumbirwa olwo gwe nze olwo senga ndeese eno gwali mwaka kyawo kwegamba oba okyali ewaka senga ataakuggyayo senga nzijjayo agamba kabeere naawe yaze ewa taata amugambye mwana wange ntuuse mu baganda bange gye nzaalirwa mbuliddwa omwana naye mbadde nsaba omwana ono gw'obadde ogenda okuwa maama wange maama akkiriza mumpe ntuula ku mmere butya buti naye nsaba omwana oyo omumpe maama akkiriza omumpe taata n'akkiriza n'agamba wuuyo ova ebusoga olwo ova ebusoga ojja ebuganda nja ebuganda wano ki ky'osanga ebuganda kye nsanga ebuganda eno munange mbeera kuno awo gye nalabira bano bakirimaddu baleke bagamba nti baaliwo ku kati wabula kuva mabega eri nga baabo ba mulya buto baaliwo kuva dda sikaakati be bayita bakirimaddu ali ku salaamu ekyo obadde okimanyi bakirimaddu tebatandise luno eno yemboozi ya maama tebatandise kati baava dda saajja mukulu nno bulungi ngajja ngajja tali kujja nti bya mirembe nti ansabe ku mirembe wabula kiwala nali bulungi nali kirende bulungi n'akabina kange nali bulungi kiwange ekiwala bwe kivubuka nga kizzukulu kiri ekyokumota kirimuka kinetika tuuka wa senga gamba kiki zena nayo bayobanyedda zena ndi kukaaba banange omusajja ansaze ekiteteeyi ke nalina kaali kasikaati kalungi nnyo kona kajjudde omusaayi siri kutegeera nti byobadde otya konze munange sibitegedde bantwala mu ddwali nti omusajja amusobeza omusajja adduka we yali asomesa mabuyaawo ngadduka ngaddayo ewaabwe kasana byakomaawo tebyagenda kuwadde ku poliisi baavujirira n'egyo emirembe nga weebiri sianga bino kati nti banaakuwondera twali ku mulembe gwani ebiseera ebyo oba yali amiini oba bote bote oyo emabega gye yatandikira saamulabako butuufu nali ndowooza magezi teganaba mpulira mbu yaliko olwasooka nakomawombwera n'akomawo awo simanyi oba ne mukomawo nali mugezigezi simanyi naye olwamiini lwonalulabako kuba n'okutegeera nali ntegeera kuba ye yalumbanga amaka amagagga nga babatala kati maama nge yali ayiseeko mu mbeera ey'abakirimaddu essaawa eno ate erimu n'obulwadde osuubira abantu andi bakoledde ki abo baagala kusibira ddala oba si kusiba bo baagala ekibonerezo balabire ku ono obaleete akalabba kali bateekeko buteesi mbo kuba oli bw'anaalabirako n'oli n'alabirako teri bajja kudda ku baana bwaffe ng'obwo kubutulugunya anti nabo bagamba baana olwo nsonga ki gy'oba owa abaana yani nabo bagamba nabo baana oli mwana so genda sayiziyo naye leka genda ku myaka ka mwana ka 12 olumbaako 13 kaana ka muno kakyali mu ssomero genda onoonye abalekedde okusoma ate nange alekedde okusoma bw'ona ongenda obubi nkukutte buzibu ki omwana oyo bwasanga gwe baba bakutte kuba nga omwe yakiyitamu tukubira ekifaananyi ekyo
omwana oyo ekyaba asanze alina okusanga mulimu bazadde b'abaana oluusi kati abamu baki bakambwe abaana baffe abamu bagenze mu mbeera eyo n'agenda yeewa obutwa kuba atya taata ne maama bajja mukolaki bajja mukuba abamu si bakambwe baweweevu naye manya omwana oyo kimanyi fiica ye gye bagamba bagiye kiki fiica ye baba bagimwonoonedde ebirungi biba biri mu maaso abamu aba amaze okuzaala abamugamba addayo mu ssomero ajja kutya okuddayo mu ssomero emikisa gye gyonna egibadde giri emingi mu maaso agikoze ki agituulidde kyokka kati nibwomugamba kati nze nina omwana wange wakazzukulu ako first born yali ayitana bulungi nnyo naye twamugamba ddayo mu ssomero yagamba nti aha nze baana bajawala bajja kunsekerera nze bajja kuŋŋamba nti kale mwera okusoma kayunira basajja naye n'omuvubuka yamuzaalamu omwana twamunoonya n'okubula yabula tetumumanyi ni mwennyini azze mu Kampala ewe nagambira maama oyo nti yagenda Kampala nakati tumuvubuka yamubula wazaalamu omwana oyo bakirima ddu abalumba abaana ba bannaabwe abato ne bakola omwana oyo naye kati nze ekyange abantu abo basaana kukolebwako ng'amateeka bwe galagira kubanga bali kutwonoonera abaana abaana baffe baboonoonera emirembe mu maaso so yalisoose n'asoma ebingi ne bijja ebirungi ne bimusanga ng'asomyeko ate kati n'abavubuka b'ennaku zino baagala asomyeko omulungi ali ku Salam TV embeera maama gy'ayogerako nkulu nnyo ate era ntuufu nnyo kuba gye buvuddeko omwaka oguwedde alipoota nyingi zaafuluma ng'abaana abawala basobezeddwako nnyo naddala mu biseera bino ebya COVID naddala wali we yatandikira naye ebiseera bino ng'abaana tebali mu masomero okujjako kati mu January wano katusabe ti embeera erongooka era n'abakwasisa amateeka katusabe nti ensonga ya maama mugiwulidde bakiri maddu bakwatibweko maama tudeeyo emabega olwo embeera ekutabukako kyekyaddako wafuna lubuto nafuna lubuto entwalibwa mu ddwaliro ne banzijanjaba amala okunzijanjaba bulungi ne bamala okunzijanjaba ne baŋŋamba nedda nti bijanjabiddwaliwo abaana nti aa era omuntu oyo bw'anajanjabibwa musaayi guli ne gudda munda ajja kwonooneka wabula omuntu oyo akola ekintu ate kati bamusange kumba ati kuba okugenda okunkwata nali nga mu bintu byaffe bino ng'amaliriza bumaliriza era awo we yakwatira era n'olubuto bwe lwakolera ki bwe lwajjira munnange nno nze munnoowo gw'olaba nali njagala abaana nga bw'okiwulira ng'emigogo egyo nsula najjo mu buliri naye baŋŋamba ng'oli lubuto ne neeyagala okufuna ku mwana era omwana wange neemufuna era mwana wa buwala era n'entoba naye paka okukula nga tekuli kantu ka taata we tekuli kateeteeyi tekuli kaki paka bwe baalaba ng'akuze teyadda mabega wadde ogamba nti kanzireyo noonye wabula bwe baalaba ng'akuze tuvuddeyo ssengange we yali afumbiddwa tuzze kuno kwennyini tusenze awo olwasenga be pa ssengange alina omwana baleeta motoka ng'asitula mwana we ng'akuba ku motoka ne gye buli eno ng'atwala mwana tuba tuli eyo senga omutima gumulumiriza agenda abuulirizanga paka oli bwe yamugamba nti oyo omusajja oba bamuyita senkumba nze manyi w'abeera naye omwana tamulina yamutwalira nnyina ebuluuli tali naye tye naye kati nkoze ntya nze ekiri kunuma njagala muzzukulu mwana wa mwana wange njagala kulaba ku mwana wa mwana wange kasenga apaala n'omwana oyo ng'agenda kunoonya mwana era baalinaako katabanyi kangaako koolaba kaali olwo kasuumuseemu nga kagamba jja tugende nga bagenda anoonya banoonya mwana oyo genda okutuuka ng'agwa waka awaali omwana jjajja w'oyo omusajja eyanzaalamu omwana oyo nga balaba mwana omukazi amugamba munange mulabeko bulabi nze kitaawe yansikirira nti wabanga ajja wano tokutoolanga mwana wange mukola ki kumutwala naye nga ye ekikolwa kyeyakola yali takimanyi tikyali kibi ye yamanyi yakola kirungi era be baakakati bwe bakola ekintu bamanya nti bakoze kiki kirungi embeera teri wadde
Embeere. Eyo kubeera ne bakiri maddu abo. Embeere eno okusinga. Naligambye nti oba etandise kati naye ate kati eyiseewo. Nawali emabega yaliyo naye ate bwetuuse mu COVID ono. Nesaabala busaabazi n'akatogo n'egoyanga agoya ebinyeebwa. Ye wano ayiseewo. Ye bakiri maddu nze nfalaasira bakiri maddu batwononedde abaana babafweko. Wadde ffe tebaatufaako abaali mu ntalo naye bafwe ku baana baffe abato. Abaana baffe bafuneko ficha mu maaso. Maama omala okuyita mu mbeera eyo, kikyozzaako obulamu bwo bwakomaawo? Obulamu bwange. Ne nkomaawo ne mbeera n'omwana wange ne ntubira n'omwana. Bamututte bamukuggyeeko. Kyekyaddako. Ekyaddako ne nsooka ntuulawo omwaka. Wasenga. Wasenga tuli naye awo ali mu ddyalye nange ndi awaka. Kati ekyaddirira bbaawo ono n'ayagala anjimbe. Ate naye kiri maddu. Leka naawe. Bbaawo n'ayagala anjimbe. Nedda ssebo taata tojja kunjimba. Oba gwe wali oleetawo embeera. Oba gwe wali oleetawo embeera. Nze ng'ate sibitegeera. Kati omusajja baasu yasooka ng'alina mwannyina ekyemmanga ng'enju eyo. Nga ffe eyamulamu wange oyo ssenga yali afumbiddwa ng'eringa eno ekyengulu. Kati ye yagiranga ng'atuma oyo mulamu mba ndi eno eka ng'ayita. Hafiswa kaoze wangi jangu. Ngendayo. Nga andiise ebigambo nga ngamba ffe mu ggwanga ewaffe abasoga. Nze nkuze sirabangako mwana muwala afumba na ssengaawo. Era ewaffe ebusoga omwana ssengaawo gwafumbiddwa aba muko era aba amudduka. Naye nze ebyo muli kuŋŋamba sijja kubisobola. Kati ng'olwo lumu omusajja yali avuga kitipa ng'adda. Yansanga waka ssenga amuleseeyo ku lusozi yakulima n'aŋŋamba ddayo waate emmere. Ne nkomawo waka, okomawo waka oyo omusajja oluwadda nga yeesuula ekikowuko eri mu buliri obwa ssenga ng'ajja kati olwamala ng'ayita Hafiswa taliwaawo nti waali mugamba ndeetere ku gw'okunywa. Olwo mulibeerawo naani naani? Waka waaliwo babalabe naye nga bo basoma. Kati nze waka yali tasoma. Hafiswa gwali tasoma, gwali olabirira banno. Kati nga nange nnyimuse mulamu asabye amazzi nga ngasena ateeka ku ssowaani. Ng'amutwalira mu kisenge mu kukwata ekikopo yakwata ki? Mukono. Ne nkuba enduulu ne ndeeka Nanyonjo n'anta. Kati mukunta ssenga bwe yadda n'agamba okuva leero omwana we oyo simukola ki? Simwetaaga wano. Ye yeesooka ssenga okusooka gwe. N'agamba okuva leero omwana oyo sikola ki? Tomwetaaga. Simwetaaga waka wano kuba ajja kunkyankalanya. Ssenga ky'avaamubuuza ajja kukyankalana ku ki? Mwana ono amuleeta muto nga bubeere butandika kufuuyirira tayombangako takuba banne baali nabo wano naye ye abijja ku ki? Agamba nze nkugambye mwana wo munoonyeze waakola ki? Waalaga. Kati ono mujjawe ky'ava amugamba n'amugamba mwami sooka oleke nti nina mwannyinaze. Ajja kutwala ki? Ajja kutwala omuwala oyo. Kuba namugambyeko n'agamba ali kujja naye muleke mwannyinaze agenda kutwala ki? Omwana oyo ajja kuva ngumiikirizaamu ennaku bbiri ng'ayita mwannyina. Na mwannyina ajja. Gusajja gukulu era ogwo gwennyini gwe ŋŋamba ogwali ogwabayeekera. Towagamba ssengaawo kyali kikutuuseeko. Nze saayogera naye mwennyini yayogera. Kati ssenga tudda mabega ng'ambuuza ng'agamba ye mwami Nanyonjo konzi wange ssenga ng'aŋŋamba ggwe mulamu omusanzeewo nti ye nti ate okutuuka ku nsonga okuŋŋamba nti nkuggyewo muvudde ku ki? Kyava ŋŋamba nti musanze akomyewo mbadde ndi mufumbiro onjera fumbiro nga mpita nti mutwalire ki? Amaadi ag'okunywa. Kati bwe mutwalidde amazzi ye amaze nga ambaka mukono ninkuba enduulu n'anta. Banange bwe nayogera bwentyo
ereze nako kutuko omusajja okunda abayanda bila kumulirano yango bila wodala naganti obiraba wengami omwana jatuletro buzivu olaba bwampa irize ebintu nzo omusajja omukuru nemvisi nonga amukwata antia embera omchala hasifa jaita abola banji baze bajitam naitu bayambye tutya tutukana okutya abenganda za fukubagamba horentalis nabawo maka chokane tufe chimugunyu ngaba wala na ye tujimazeo tutia mlavi wa Salam TV embozi ya Hasifa tuchagina na yomaso checha dako bakugobe waka wafuru moru na kuru moru na kuru ila senga ya anzijao kubaya mugama atimujeo na anzijao nasawa kumulida ano nimberao umusajia weyajia nansi mirao ila mkonsima nze nengaba nengambo gogusajyo gukade daladala nze mwano mutonge neno gogusajyo gukade linda ko bakutwala kumulirwano ate kumulirwano je bakututte bakuletedde musajja kuwasa anti olwasabye mujjawo ono babwe bwe yali angoba senga mujja wa senga agamba ninayo omuntu nina mwanyinaze mwanyinaze ajja kumuwasa omuwala oyo ku myaka emito bwe gityo emito kuba yali mukadde taata w'omwana yali musajja mukadde mukulu nga munanga akiriza nga agamba wadde agenda kumuwasa ng'olusenga amaze okumbuuza omusajja awulidde ebintu ebyo mbinyonyodde senga n'agamba na wano tasulawo senga kwe kuntwala kumulira kati ono mwanyi ono omuvubuka omwajja we n'alaba omuvubuka gwe yatuma ewa mwanyina mwanyina n'ajja olwajja naganze omuwala amusinga musajja gwali gukulu guwanvu nga gulinga ddalaga agakyoli agali mu nga guwanvu gugulumivu guti nebule nagutunulya nga nkaba nga saagala kunteeka ku gusajja gukadde senga n'angamba mbeera kati mu mbeera eno gy'oli kulaba nkuteekewa lwaki teyakuzaayo wa mama ne taata wo nga olwo tuli eno sente talina mbeera yonna ng'ate oli omusajja tamukkiriza kutunda ttooke eryo nga tetulirima amukiriza kutunda wadde akawogo nga tuli mu mbeera yennyini naawe ng'ogirabira ddala nga nyigirivu nangamba genda tewali kyakkola kati ngenda n'omusajja wange tubeereeyo entalo we zijjidde Hasifa simba wakati yawo embozi gy'onyumya abawala bangi bagiyitamu era nabalabi ba Salam TV kumpi waliwo gw'oyambye n'omunyiga ebiwundu embeera eyo subira ekyaliwo ey'okufumbiza abawala abasajja abakulu ekyaliwo ate etya wabula ffe tulaba eriwo ng'ate abawala be beekuba ku basajja abakulu babawase era n'omusajja omukulu amala kumugambako bagenda ne ku TV ne bawoza njagala akoze ayina emmotoka ayina ssente ayina biki omuwala batuuka mu kwekunoonya tunoonya njagala ayina emyaka ana n'omusobyo njagala ayina embeera eyo sola gyogerako ki gwenga omu eyagirimuko n'ekunyiga n'olaba ebizibu ebyagirimu bana abawala obawa basooke bakole ebyabwe basooke badde mu by'emikono wuuyo bo bali bulungi baleeseeko ebyemikono baleeseeko biki naye ffe tetwalina nga tolina be bayinza kugamba nti wagenda oyige kino nga tewaliwo ojja kugenda nti onookola guno teri mpozi guno kasimo naye bo balina gundi emikisa kuliko okuyiga nviiri simanyi byakukola bitya mbigulira kati bo bangi asooka amala obudde bw'asooka asomerera ebyo bw'ana amala okusomerera ebintu ebyo n'amanya nti abimaze ajja kufuna omusajja we mu ddembe ow'emirembe omutebenkevu bagende mu ddembe naye bino ebyokubalaga papa nti kubala ku papa kuba omusajja yanzaddemu omwana ate kampape kibi nnyo era bakyali bazibu b'amaaso nga n'owange ono kwali kuba namubuuliridde n'alema namugamba sooka ogende oyiga ebyomukono nja kukwata emisiri olaba wasoma gw'otuukeko mu eyo sini ya wanu namala kukwata misiri mbadde nga nima misiri baaba musajja mukulu wuyo nga nze nima misiri ne ngamba nze saasomako abaana bange abalenzi baabo tebasomye lwaki omwana wange takola ki
Tasoma muwala. Kyokka gye eyo gye yasiŋŋaanira obulenzi ng'ate bwamukamwa ipapa alikako eyo mu kibuga eyo. Kuba nali mutute ku ssomero nje wano yasomera Kikyusa ne batugamba ekyengera essomero basomesa baali awo nti nze ntwala nti omwana ayize obulungi nti muwadde basale nti muwadde gundi nti simanyi tumuwadde bitya n'agenda ne bamutwala eyo mu kibuga era eyo gye yalalukira adde eno. Ombuuliddeko ku ndwadde zigenda mu maaso ensangi zino. Omwana wo. Era ng'amubuulira bulungi ko nze okuviira ddala emabega mu lwakuba kati naye nze we ŋŋenze nga nkula nga ndaba abasajja balwadde enziku n'abakazi ne baluma ne balwala bikabuutongo ne balwala simanyi byani ebyo nga yenna kwegamba ndwadde ennyingi ezivudde emabega kaakati bo tugaseewo kano akawuka akaffe akatulina bagaseeko COVID. Ebirigo yabiri omwo n'ebingi bingi nnyo byesinza na kumala birwadde ne mbagamba lwaki tosooka sooka okomaawo genda oyige ebyemikono ojja kufuna omuntu emyaka 12 gye manya emyaka gine 16 gye waakaweza ginaakugaana ddala n'osoma wadde omuyiri munene ogingi musolaba nga oli wa kiwago tojja kukaddiwa era oli alikuwasa yagenda eyo wa munne nagenzo bagenzo okusabya akasimu nkubeeyo nga bagamba yeyazeeyo ali eyo eri omuvubuka eyali amwagala eyo ate yeyamututte tinembita n'akaana akandekedde kati kaako bakasudde mu ggaali munnanga alikusalaamu TV emboozi y'omuzadde omukyala ekwasa ennaku wekituuka ku baana anti bakola buli ekisoboka okulaba ng'omwana abaako kikyali ate wekituuka ku mwana omuwala ne gujabagira kuba bafaayo nnyo nekyo ekiseera abaana abawala mutandika okuwuliriza bazadde bammwe kuba bagamba eriiso ly'omukulu ekyeyo kyennyini maama namukyo bwe tuva ku bigambo bya mama Hafiswa ate nsuubira tugenda genda kuwangatto naye poliisi n'abakwasisa amateeka omulanga gwa maama ogw'okukwata n'okubeera nga mupanishinga oba nga mukangavula abaami abayinoonye ennyo abawala abakutte ennyo maama yakozesa ekigambo kinene ennyo naye suubira kye kiseera mulowoozeeko katugende tunywemu olwendo lw'amazzi ate tukomewo.